Eby'obulimi, obulunzi n'obuvubi bye bimu ku bintu okutambulira ebyenfuna by'eggwanga era nga buli lukya gavumenti evaayo n'enkola eziwerako okulaba ng'esitula omutindo gwabyo ku katale k'ensi yonna. Omwaka ogwaggwa mu mwezi gw'okutaano, Pulezidenti yampandiikira nga alungamya butya bwe tuyinza okutereeza n'okusosowaza ekitongole eky'ebyobulimi. Honorable Nabanja ono nga ye ssaabaminisita w'eggwanga agamba ssabbiiti eno bagenda kutongoza kaweefube ow'okutalaaga eggwanga lyonna nga bali wamu n'ebitongole bya gavumenti nga basomesa abalimi. Kyeno tugenda okutongoza kaweefube ow'abalimi nga tulaba nti tubakunga okulaba nga tutumbula ebyobulimi mu Uganda yonna. Tugenda tutandikira mu mityana Greater Mubende, nefuja tandikira Mubende, Greater Mubende, district hizo nazi njogera ko zali, naziri wansi wa district ye Mubende. So ye mityana, tuja kuwa yenge nakuzo mwezi 18, omwezi guno, kiriyo cha primary school, mu constituency yo ya mityana north. Ate ku lwomukaaga tujja kubeera Kasanda au ku Kasanda Saza Grounds. Ate era ku lunaku lwerimu tujja kubeera Mubende ku Kasana Playground mu Mubende Municipality oba mu kibuga ky'e Mubende. Nga abiri tujja kubeera Kyankwanzi e Bukwiri. Ayongeddeko nti abalimi mu ggwanga bakola ebitundu 6/10 era nga kaweefube waabwe wakulaba nga abantu bafuna emirimu naddala abavubuka. Sobola gamba nti obugirika kya bujja kutambula bwokka nedda omulimi bw'alima nga tewali luguudo waayisa birime oba omusiraanyiza. Twakoze health camp mu bitundu byonna ebitaano. Olusisira lw'ebyobulamu abantu bagende babakebere. Kubanga tosobola kwogera ku byabulimi ng'abantu balwadde. So aba nakyo twakikoze kati asobola okwanaganya ebitongole ebyo byonna ne bibeera. Tosobola kwogera ku kugatako mutindo nga tolina kitongole ky'amasannyalaze. Bonna ngenda nabo maaso ku ki ku lutimbe. Ono agamba okusaba kuno kwabasabibwa okuva eri omukulembeze w'eggwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni Buhabura ng'ayagala batalaaga eggwanga lyonna nga baseesa bannansi obukugu bw'ebyobulimi. Wali kibadde kigaanyi bibadde bitambula naye nga tuwenyera. Era y'ensonga lwaki tutaddewo kampeyini eno kituyambe okulaba nga abantu baffe baganyulwa mu nteekateeka zonna eza gavumenti. Era ensonga lwaki tubadde tutambula tuwenyera nga buli kitongole kigenda kyokka kitambula kyokka. Kaakati nga bwe mumanyi Prime Minister ye mukwanaganya wa gavumenti, ndiwomyemu omutwe okulaba nga ebitongole byonna biri wamu. Mbalagiddeko bwereere wano nga bwe mulaba ekitongole kyaffe eky'ebigwa tebiraze kibabuulidde nti abalimi nti tubawa early warning systems, tubaweereza obubonero obulaga nti omusana gujja kubaayo oba enkuba ejja kutonya. Minisita omubeezi w'ebyobulimi Honorable Bwino Kyakulaga Fred akakasizza nti kaweefube ono baakutambula n'abalimisa bonna abalina obukugu mu bintu eby'enjawulo. Bano era baakutambula n'abantu abalala abakola ebintu ebikozesebwa mu kulima basobole okubiguza abalimi ku bbeeyi eya wansi. Ja kutambula n'abasuubuzi ab'ensigo, abeddagala eriyamba abalimi okufuyira ebirime byabwe, eddagala ery'abalunzi, abatunda ebijimusa, abatunda buno watering can n'amabumba. Ensonga lwaki tujja kutambula nabo, twagala baleete sitooko zaabwe wali okumpi n'abantu n'omuntu wa bulijjo. Omuntu wa bulijjo aganyulemu emirundi ebiri. Kisooka afune ebintu eby'omutindo ogwa waggulu kubanga batera okwonoona omutindo be bano wakati awo
ba middlemen bana abasamula abasamula be baongeramu ku mazzi. Omumbejja Grace Nasolo, Shafik Alfad, Delta TV, Amasukulum. Ati waliona ebitundu enkaaga mwechimu kubuli kikumi abaina uche bakoze nenga beta gukuyambako beta gukubanga tubowa technology tubatuza ko technology ategerekeka mu budde